simaini go abasimirirongo abantu abasinze okulwanyisa enkola yokulaba nti bannayuganda benyigira mu mirimu ne bakola be bantu abali mu office. President yayogerako ku bakao nayogerako ku ba PS ba executive directors abamu boba baganye okuteeka enkola ya government, I mean ekiragiro kya government mu nkola. Ekintu kino kyetuliko ekyokuyamba okulwanyisa ebbula ly'emirimu tekiri mu kuleetawo industries zokka, wabula government eteeka sente nyingi nnyo mu services tugeze okuzimba n'ebira naye nga services ate nga sente zinyi eziteekawo gavumenti kati yakola enkola nti biyisibwamu PPDA public procurement mu Uganda sibimanyi. Naye bannaffe abamu bagaanye okutunuulira ekigendererwa kya president batulwanyisa. Kituufu enguudo yunurezi zingi naye baani abagenda zimeteininga egenda tuyamba okulaba nti abavubuka abaffe bakola amakampuni bafuna finances bafuna skills okutendekebwa bye balina okukola. Ekyokulala, bw'otunuulira emirimu gyonna egya Uganda gikolebwa abazungu.